Nze Dokita Kebbi baligyankona balamaga leero luzingu lwa 17 ezzooba lya Gatonnya eddaaza 2022 yalamula bamikwano ekyoto ky'okumanya ebyafaayo kikutuusiddwako bannaffe abakanani b'okusitoowa. Omuzadde totambula kumalako kibuga kyonna kusiriza ngatto ng'onoonyesa omwana wo kalunda w'ebyokusoma OKIMANYI abuddukira butuufu mu Kampala wonna ye Kanani Book Store. Njogera Kwenre Books. Bano balina byonna ebyokusoma n'ebyamasomero, balina ebitabo byonna ate mu sayizi zonna. Oyagala bya nursery, secondary, primary, tertiary oba kusomesa mwana wo, balina Bibles ne Quran mu bika byonna. Balina essaawa, success card, notebooks awamu n'ebirabo ebyokutonera emikwano n'eŋŋanda. Basange ku New Park Mall ku mwaliiro ogusooka ku mulyango 688 oba bakubire ku ssimu 0705 277 25 0774 28 82 99. Teweerabira baaniriza abatwala ekimu ne mu bungi. Amagezi gasangibwa mu bitabo. Abo nno be bakanani Book Store bakugamba nti beera ng'obatuukako ofune ebitabo eby'abaana b'amasomero, ofune ebintu byonna ebikozesebwa ate ku masomero. Wamma abakanani Book Store mwebale kuweereza bantu bamikwano mpaakukuba nkonde kugamujeera n'empulukunya. Nammere bwakugamba nti takyalaba ku nnendero ya fiya wandibadde eyanjoya tobuuza byawakolererwa ekadde mbuwakira wakolererwa eggabi. Nze nno nteredde bubya obuwombo bwewunzika okubateerako ejjinja ebyadduma bikalu byali alumbujjira ab'omu ddembo ebitali eby'eddembo akusuula kwanaaba wazira ebyalugolera okumukuba ekifuba kyonna n'amayembe gaayo agazigoto era n'okumuvuna embiriizi nnya ezaamumaza amazooba ku njoloomo ng'ayigaayigana ate musenze ew'omukyondwa mu kika ky'engabi Mukomatovu Benard oli wa ngabi. Okuwunuuna bityo bitera okuwoolya ab'emitima eminafu n'okubaleetera akaboyi mu bwenyi. Mukkirize mbikomi wano. Ngenda kunnyonnyola ennono n'ekitiibwa kya Katikkiro ab'emirembe gino abasomye ennyo kye batamanyi. Ensonga lwaki Abaganda empulunguse tebawa Katikkiro kitiibwa betuwulira n'okulaba nga beekalakaasa nti aveeko weewuunya nga ye tasobola yadde ne guruupu erimu abantu 10 oba kulembera naye nga y'omu ayogera nti aveeko twakoowa n'omutunuulira. Bamikwano amanya ga Katikkiro mangi ow'omu mbuga, kabaka w'ebweru, kamala byonna n'amalala. Kirizagaana galina ennono era mwattu si ga nsobi nga tuwulira abeeyita abamanyi naye nga tebamanyi. Bwe batandika okwogera era abagoberera buli kintu mulina ennaku, kubanga abeefuula abalumirirwa Obuganda babulinako bukyayi nakkonda olw'ensonga zaabwe ze batayinza kubagamba. Leero ntegera amatu ate okwate bye nkugamba lw'onaawangaza amatuugo n'obulamu bwo, era bw'ova ku byange bye ŋŋenda okugamba ng'odda ku wangatto. Bamikwano obwami obukulu mu Bwakabaka bwa Buganda, nkiddamu nti obwami obukulu mu Bwakabaka bwa Buganda bwe ŋŋenda okunnyonnyola obeere ng'omanya. Ekibuuzo kyanyiza okutandika nakyo kiri ku Katikkiro. Katikkiro y'ani? Bamikwano kaakati ntegera owulire amuzzukulu yenna olukwasibwa Ddamula ng'afuuka Katikkiro ye mukulembeze asinga obukulu mu Buganda, abeera addirira kabaka era ye muyambi we asooka, abeera asiigiddwa ekika kye ewa kabaka, akola omulimu ogwo ku lw'ekika kye. Agenda okulondebwa amaze okuyita mu kakuŋŋunta ng'ekika kimwekakasa ng'ajja kukola bulungi omulimu obutaswaza kika. Buganda
Katikkiro y'aba avunaanyizibwa ku buli kintu ebweru w'olubiri mu Bwakabaka. Mirimu gyonna egikolebwa mu Bwakabaka givunaanyizibwa Katikkiro, kyava ayitibwa Kabaka ow'ebweru. Buli ekikwata ku Kabaka wadde mu lubiri, Katikkiro alina okukimanya era yategeeza Obuganda ebifa ku Kabaka. Bamikwano, buli kintu mu Bwakabaka ekitambula obulungi, Kabaka y'aba asiimye kikolebwe era y'aba akikoze. Kyonna ekibeera kisobye, wadde Kabaka akimanyi oba takimanyi, kiteekebwa ku Katikkiro era yanenyezebwa. Kabaka tasobya, bubeera buvunaanyizibwa bwa Katikkiro okulaba nga Kabaka takola kintu kitali kituufu oba ekitali kirungi eri abantu be. N'olwekyo kino nga nkivaako nja kubannyonnyola ennono entuufu, kubanga abasinga temugimanyi lwaki ayitibwa Katikkiro. Tukyogera buli lunaku naye kwata ekiwendo eky'abantu oba n'okola potro bakunnyonnyola ennono y'erinnya Katikkiro, mwana wa maama oyinza okubakwata n'obamalayo. Naye kamba nnyonnyole ogwo gwe nagunjukira bwe ndivaawo mulikomba endagala. Katikkiro yamukunga asooka mu baami ba Kabaka bonna ab'ebweru. Abaami bonna abaliyo mubamanyi: ab'Omutuba, Bamusaale, Abatongole, Ssaabawaali, Ssaabagabo, Ssaabaddu, Bamutuba gumu, Ebire esatu ne Bamumyuka, bonna Katikkiro y'aba abakulembera, Beppo n'Abataka ab'ebika. Era bamikwano, ekigambo Katikkiro kiva mu kitikkiro ky'enju, era bwe nali nkola okunoonyereza, ekitikkiro ky'enju kiba ku ntiko yaayo waggulu. Mu nju munda mwe muba abantu ababikkibwa, enju n'ekitikkiro kyayo. Ne Katikkiro bw'atyo bw'akuuma Kabaka, era kyava ayitibwa Katikkiro kubanga yatuukirwako obubaka obw'enjawulo. Era bamikwano, akuva edda ne kampegaano oba okutuuka kati, abaami ba Kabaka bonna ab'ebweru w'olubiri lwe abaagala okulaba Kabaka basooka kulaba Katikkiro, ye n'alyoka abatuusa ku Kabaka. Ne bw'obanga weeyitaani, ne bw'obanga gwani, tosobola kudduka kulaba Kabaka nga toyise wa Katikkiro. Ab'amasaza baakwatirwanga ddala etteeka lino ery'obuteeyitiriza oba okwekuluntaza okugenda embuga oba mu Busiro edda nga bwe kyayitibwanga, kubanga Kabaka we yabeeranga waayitibwanga Busiro so si mbuga oba olubiri nga kaakano. Naye obudde buno kye tuyita olubiri lwa Kabaka, edda bayitangawo Busiro. N'olwekyo nkiddamu nti abaami ab'amasaza baakwatirwanga ddala etteeka ery'obuteeyitiriza ate kugenda eri mbuga. Era mu bigambo by'okulamula, Obuganda, obuyinza, Obwakabaka kyenkana bwonna Katikkiro yabeera nabo. Kabaka bw'aba alonze Katikkiro we omujja, kyava amukwasa omuggo gw'Obwakatikkiro oguyitibwa Ddamula oba abamu gwe bayita Mbagambira. Era bwe nnyinnyonnyola ebyafaayo by'omuggo guno Ddamula oba Mbagambira, guliko ennono. Omuggo guno ogw'obuyinza mu Buganda gutemwa mu muti oguyitibwa ogw'enzira oba ogw'olufungo. Era omuti guno gusangibwa mu kibira ekiyitibwa Lugo, ebuswa ku kizinga Buggala Essese. Omutaka Ssegaluma, oli mukwano gwange, mwe abatema omuggo ogwo era mwe abakuuma ekibira ekyo, we bali kukuuma kibira ekyo. Obuganda buli kujjukira ebintu by'okola. Bamikwano, okuwumula tekubangako okutuuka. Waliwo ekibira ekirala ebuwe, Ekkoome, nayo esobola okutemwa Ddamula. Ate era waliwo ekifo ekirala ekyokusatu, Ebuvuma, gye basobola okugutema singa ekifo ekisooka gubulamu nga ne mu kyokubiri teguliimu. Bamikwano, omuggo mu nsi yonna gumanyiddwa nga ke kabonero akalaga obuyinza mu bukulembeze okuva ku mulunzi, abaami bonna, abakulembeze b'eddiini zonna nga mwotwalidde n'eddiini eŋŋanda, bonna bakwata omuggo okulaga obuyinza bwabwe n'obuvunaanyizibwa n'obukulembeze. Ne mu maka g'Omuganda yenna
temubula muggo aguyitibwa busungu tebukola, abasinga temugumanyi. Naye omuggo gwe tuyita busungu tebukola, nnyini mugwalamuza amakaage. Ebyo bye mbaleetera bye mutamanyi. Abaganda mujjukirwe nti tebafugibwa nga baddu, wabula balamulwa bulamulwa nga buli ky'oyagala bakole oteesa nabo oba obabuulira ne bakikola. Era mu kubabuulirira kyabava bagamba nti baana bange mbagambira ng'abali wansi ne waggulu mwenna muwulira. Era bw'obagamba bakikole nga bategedde ekisaana okukolebwa era n'ensonga ekibakozesa nga balamulwa bulamulwa, tebafugibwa. Era bw'omala okubagamba bakikola n'omutima gumu. Abaddu n'ebintu bye bifugibwa, nkiddamu abaddu, ente, embuzi, era owulira mbuzi kubanga ebula, abo be bafugibwa. Naye omuntu yenna tagwanidde kufugibwa wabula okukola nga ye kyawulira ayagala, lwakuba kati abakulembeze balowooza nti by'amaanyi. Omuggo Katikkiro gwakozesa irako Kabaka wamma kyeguva guyitibwa Ddamula kubanga gulamulwa. Munajjukira nti omuggo guno gwatandikira ku mulembe gwa Kabaka Kyabaggu, era ye yatandika bulungi bw'ensi, era ye yatandika okugaba omuggo guno. Era nabanyonyolako emabega, bwe ndifuna akadde ndidda ne mbanyonyola. Luli baagabanga miggo gyabwe buno obutonotono gye baakwatanga mu ngalo nga batambula. Ako nno nga ke kabonero akalaganga Kabaka awadde Katikkiro obuyinza obujjuvu okumuyambako mu kukulembera Obuganda. Naye ku Kyabaggu ab'envuma be baafuna obuvunaanyizibwa okugutema n'okugubajja. Baabajja omuggo ogwawukana ku gya bulijjo kubanga n'ekitiibwa kyagwo kya njawulo. Omuggo guno Kabaka agugabira ku wankaaki ebweru w'olubiri, ekiraga nti obuyinza Katikkiro afuna bulamula bweru wa lubiri mu Buganda bwonna. Kyava ayitibwa Kabaka ow'ebweru. Ababalimba nti tayitibwa Kabaka w'ebweru mubagendeko mpola kubanga Buganda bagirinako obukyayi, ekyo nkiddiŋŋana. Kabaka alonda omuntu gw'abeera ayagadde, amala kumwetegereza ng'amanyi obuvo n'obuddo bwa musajja we oyo gw'aba agenda okulonda. Tannamulonda asooka kumanya kika kye kyavaamu n'amanya n'obusobozi bwe bw'alina akusinziira ku bintu by'abaakola oba bye bamulabako by'atera okukola. Era ekyama ekyo akibuulirako n'alinnya Kibaali ne Mugema ne beegeyamu. Abantu abo abasatu bateekwa okubuulirako ekyama. Olwo ne bayita Kimbugwe n'Owakasolya, omuntu oyo gw'ayagala okulonda mwava, era ne bongera okwegeyamu. Katikkiro kyava teyeeyanza era talanya kubanga babeera baamwetooloola dda. Bannange, olunaku olugaba Ddamula nga lutuuse, Kabaka okuva mu Twekube akulemberwa Mutaka ava mu kika ky'Embwa, ne kuddako Kibaale, ne kuddako Kabaka ne Lubuga we. Olwo Kinyolo n'asemba ng'akutte Ddamula. Era bwe batuuka ku wankaaki, Kinyolo onono Wankima aleeta Ddamula n'amukwasa n'alinnya n'amukwasa Kabaka. Babikola misana ttuku ng'ensi yonna eraba ebweru ku wankaaki so si munda. Era nkiddamu, Kabaka eyo gy'asinzira n'ayita musajja we mu ddoboozi ekkangufu nti gundi bwe mbanga yenze kaddu Kabaka gw'ayagala okulonda ampita emirundi 3 nti kaddu ne ndyoka muyita bani mugamba wampa ayi Ssaabasajja. Awo Kabaka n'ankwasa omuggo ogwo, era bw'amala okukwasa omuggo ogwo Ddamula ogukwata n'emikono ebiri ogamba nti twala Ddamula ono ogende onnamulireko Obuganda obwebweru. Katikkiro bw'amala okukwata Ddamula tafukamira kweyanza wabula akyuka bukyusi n'agenda e Butikkiro ne Ddamula. Bwe njogera Butikkiro ye nnyumba Katikkiro mw'aba agenda okubeera. Ekyo nno kitegeeza nti
kabaka bw'akwasa Katikkiro Ddamula aba amuweeredde ddala obuyinza bwe abukozese mu kulamula abantu be. N'olwekyo Katikkiro taziyizibwa kulaba kabaka wonna w'abeera. Akabi bwe katuuka ku kabaka, Obuganda busooka kuvunaana Katikkiro abunnyonnyole ebyaliwo ku lunaku lw'obutwa abimanya. N'olwekyo tombuuza nti batya ebigambo ebifa ebweru w'olubiri olwa kabaka byonna mu Buganda bituukira ku Katikkiro era yabituusa ku kabaka. Ey'ensonga Katikkiro ow'e Buganda kyava ayitibwa kabaka ow'ebweru okwawukanako ku balala. Era bamikwano, olunaku olugaba Ddamula nga lutuuse, lubuga wa Katikkiro amubeera ku lusegere nga bamukwasa Ddamula ndi ku lunaku olw'okugaba Ddamula. Era Katikkiro lumala okukwata Ddamula teyeeyanza kino kankiddemu, talanya, atambula kyennyumanyuma n'ava awali kabaka. Olwo n'akyuka omulundi gumu n'atambula mukungujjo ng'adda mu Butikkiro. Okuva ku wankaaki okutuuka ku Butikkiro, ebika byonna ebitali kiro mulondeddwa Katikkiro n'ekyannyina byonna ebika bibeera mu kwejaga nakeetereekerero kakunyaga Ddamula oyo yenna abeera amututte ng'amunyaze ku Katikkiro. Oyo nno yabeera omusajja asobola okulamula Obuganda. Era wano wabeerawo olutalo kafungulankete. Katikkiro ateeka okunyweza Ddamula okugituusa mu Butikkiro, singa emulemera ne bagimutwalako abannanga abaaliwo 2013 ng'Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga aweebwa Ddamula. Olutalo luno mwalulaba. Era Katikkiro olumuwa Ddamula, munnange bw'aba agenda olutwala Ddamula oyo Katikkiro, naye singa bamunyagako Ddamula oyo ekika kye bakivunaana. Ate no Nazzikuno bakabaka abakambwe mwana wattu ekyewuunyisa b'ekika bwe bakinyagangako Ddamula baabalumbanga ne babatabaala, ebika kwe kuddukanga ne byekweka mu bika ebirala. Nga ali mu mikono gya Katikkiro, Katikkiro yateeka okubeera wakati w'omukulu w'ekika kye. Wabeerawo olubuga we, kubeerako ab'amasiga n'emituba. Kika kye n'eggye ly'ekika kye ligenda liwaggula ekkubo okutuuka mu Butikkiro. Katikkiro bamukutte bamunywezezza ebika ebirala bireme kumunyagako Ddamula. Era oluyingira mu Butikkiro ng'olwo olutalo luwedde. Olutuuka mu Butikkiro nga Katikkiro agabula enti z'ennyama, enjokye n'omwenge. Buli Muganda olwo ng'atandika okussa ekitiibwa mu Katikkiro. Olwo ng'emirimu gya Katikkiro atandika mu butongole. Olw'okubanga Katikkiro kabaka gwawa obuyinza okulamulirako Obuganda, kyava ayitibwa kabaka ow'ebweru. Kino nkizzeemu emirundi egiwera kubanga abantu baffe babawabya nnyo. Mikwano, omulangira bw'aba asikira Obwakabaka teweerabira na kunnyonnyola kasujjulubinga amuleeta eri Katikkiro. Era Katikkiro n'amwoleka Obuganda nga bw'agamba nti ono ye kabaka wammwe, mumuwulirenga, mumuwanga ekitiibwa, mumugonderanga era mumulwaniriranga. Mujjukire nti edda nga bakabaka bakyatta abantu kyaziranga kabaka okusimba ku Katikkiro we effumu. Katikkiro bwe yazzanga omusango omunene ku kabaka, kabaka yagobanga mugobe ku bwa Katikkiro oba yamunyaganga bunyazi. Katikkiro era yayitibwa Kamalabyonna. Ssekabaka Ssuuna owookubiri ye yatuuma Katikkiro we Kayiira erinnya eryo, nga Kayiira amaze okuwangula Busoga mu lutabaalo oluyitibwa olw'omubigo. Katikkiro yalamula emisango gy'Abaganda gyonna egy'ebika, era emisango egyo agiramula mu linnya lya kabaka. Obwakatikkiro bwadde nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Kakulukuko w'Olugave yali Katikkiro wa Kabaka Kintu, ennono ye Katikkiro wa Buganda omubereberye. Era okuva edda n'edda ekisaakaate kya Katikkiro kiba kumpyawo mu maaso g'olubiri lwa kabaka. Oluusi Katikkiro era abakimanyi abanoonyereza ku byafaayo y'ensonga lwaki bamuyita ow'omu mbuga. Bamuyita ow'omu mbuga kubanga ekisaakaate kye
kibeera mu maaso g'ekisaakaate oba mu maaso g'olubiri lwa kabaka. Mujjukire nti engoma ya Katikkiro evuga nti sirikoma ndulombojja lwali lutabaalo lw'e Busongola, era engoma eyo Katikkiro Mukasa yagitandika ng'avudde mu lutabaalo lw'e Busongola. Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye lwe yamugabamu. Engoma eyo ya Katikkiro era mwattu yabeerangako n'omubala ogugamba nti wujju nkokoto gwe gwali omubala. Omuggo guno Ddamula guliko obulombolombo n'ennono. Omuggo guno teguweebwa mulangira, ekyo nno mbagambye omulangira talya bwa Katikkiro kubanga asobola okweddiza obwakabaka. Jjukira nti abeera alina abakopi abamukkiririzaamu era asobola okulyako kabaka abaaliwo obwakabaka. Era n'ekirala, Ddamula tasuulibwa wansi ku ttaka, bw'okikola onyagibwa. Mujjukire era Ddamula tabuukibwa muntu yenna. Bamikwano, kabaka yasalawo gwakwasa Ddamula era n'ekiseera lwamumuggyako y'aba akimanyi abatera okwogera nti Ddamula ebeera ya myaka 4 boogiza butamanya. Kabaka yabeera amanyi ddi lwateeka okuwumuza musajja we. Ekyo nakyo nkinnyonnyodde mubeerenga mukimanya. Ddamula bw'amenyeka mu lutalo olw'okumulwanira oba singa abula, ab'envuma be balina okumutema n'okumubajja. Nabagambye dda mukwano gwange ono omutaka njagala ennyo ate nange gwe njagala ennyo, omutaka Ssegaluma ow'Essese be bavunaanyizibwa okubeera nga batema omuggo guno Ddamula. Mu lutalo olwo lwennyini Katikkiro atwala Ddamula mu Butikkiro. Singa bagimunyagako, oyo agimunyazeeko n'agitwala ewa kabaka, oyo butereevu yafuuka Katikkiro. N'olwekyo ono babeera bateekwa okumulanga obunafu bw'ayolesezza. Era kyenjagala mumanye, kabaka singa akeera n'akulonda okubeera Katikkiro, toteekwa kuzzaayo Ddamula. Bw'ogikwata n'ogizaayo nga si yakugambye nti leeta Ddamula, mu Luganda kye tuyita okukuba kabaka obwami. Bangi mwogera ekigambo kino okukuba kabaka obwami, naye abamu tebamanyi nnono. Naye nkiddamu nti senga Katikkiro akwata Ddamula n'amuzzaayo olw'okuba awulidde ebigambo by'abantu aboogera, naye nga mwana wattu mpaawo kye bayinza kukola yadde okulembera mu Luganda aba akubye kabaka obwami, era ekika kye kyonna kkiriza ogaane bakitabaala. Omutaka Mmondo ow'e Buswa Essese yakuuma ekibira Lugo omutemwa Ddamula, ate banoba yakuuma ekibira Buwe Ekkoome. Abo nno bonna baana ba Ggugu era abalina obuyinza. Ddamula era omutaka ono mwava. Ddamula ono kabaka yakwasibwa Ddamula okuva k'oyo abadde Katikkiro, olwo n'amukwasa n'alinnya, ate ye n'amuwa Kinyolo n'amutereka okutuusa lwe balimugaba nga balonze Katikkiro omulala. Nze Dokita Kebbi Baligyankoona Balamaga asiimye era asiima omulimu guno ng'oyagala kusiima ebintu byenkolera Obuganda n'abaana bamwe abaliddawo ne bagoberera obutambi buno. Ayita ku namba yange ya 0773 27 61 27. Atanyumirwa obutambi obw'enjawulo ayita ku kyoto ky'okumanya. Genda ku YouTube wandiikamu ekigambo ekyoto ky'okumanya, ojja kubeera ng'ofuna obutambi obuyigiriza. Baffe Empologoma Wangale.